Mwe baana mwe, munange mama di record ya Guinness World Book of Records eyokufumba. Munange essaawa ezabali yaziyisizza dda era yabadde yakafumba essaawa 10:19 n'eddakiika 5:07 ng'era mwezi essaawa agabiddemu emmere yabika 10:16. Jukira emmere gye bafumba. Abantu gye balya emmere eba ya bwereere teba ya kutunda abantu bagirya era munnange kati ali mu kufumba ku settinga record ye. Wow, go on Mama D, congratulations. Oba ogenda kufumba essaawa mmeka, oba ogenda kumalancha, naye nga we are rooting for you banangi. Hey, Ugandans are strong. Omukazi afumbye naye baba era kuva we yatandika mpaka nakati omulaba nga aliwo enkyukakyuka akozeemu akozeemu even the eyes looks zigaguddemu lack of sleep. Naye nga mama di we are rooting for you banange, zino ni mpaka za Guinness World Book of Records. Towangula sente yadde wabula owangula that certificate ne bakuteeka mu kitabo ekyo which ekisobolesa okufuna opportunities mu mahoteli mu kicho obo wangudde inaenga eyo World Guinness Book of Records tejira ko sente. It only comes with a title just a certificate of appreciation. Yeah, era temulowooza nti mama D agenda kuwangula omusimbi ogutotomoka nedda agenda kuwangula certificate yokka na kubeera recognized worldwide. Ndoza mukitegeera naye nga mama D we are rooting for you all the best.